Abasajja basatu ababadde batambulira ku pikipiki nga beesibye obukookolo bwe batyo bwe balumbye edduuka ly'omu ku basuubuzi mu katawuni ke Kalonga mu disitulikiti y'e Mubende ne banyagulula ensimbi eziri mu bukadde 15. Bano olwayingidde edduuka batandikidde mu kulyaza nga bwe babuuza omukyala yasangiddwamu wa ssente we ziri. Bano tekyabamalidde ne bamenya seefu omutekebwa ssente era ze basanzeemu ne bakuliita nazo. Mu katambi kano omu ku banyazi bano awulirwa ng'alagira munne okubaako gwakuba essasi. Abatuuze abeerabiddeko batubulidde nti edduuka lye baalumbye lyamutuuze munnaabwe Jemvia Bonani abamu baasimattuse okukubwa amasasi. Omulala ng'ayimiridde wano bodaboda ya piki enkadde ali wano y'omuliro tagujjaamu aleesinga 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 oli wemuntu bwayingira munda bwakavalinga ow'omunda ow'emuntu bwafuluma ebweru bwakangaza bwakuba amasasi obutakwata kwono okukakkana ne bagenda emunda eyo ne bakyekola nyini bizinesi ezo era naafunamu okwekanga n'abayita makati n'adduka. Batubulidde nti ababbi bano baabadde n'emmotoka ezibalinze era olwamaze okubba ne zibajjawo. Esooka emmotoka yabadde wano kumpi ne Kalonga wano ewa mukulu mulangira awo ey'okubiri ng'erimu n'abakazi makatu era ng'etaddeko dawo parking eri awo eri standby kakati bayingira mu mmotoka yaabwe. Abasoosewo mu kulaba pikipiki ezasooseewo nga bali mu kukyusa engoye bakyusagana engoye bajjako zino ezabuli zebakoleddemu misoni kati bakyusa engoye babuzeebuze ne balaatingako poliisi y'omu Kiganda ne bagoba. Wano wabaddewo emmotoka yabadde ku stage nayo n'esimba ne bagoba bwe yabagobye ne bakyamira ensozi nga ne bagenda Kalagala kati baagwaŋŋanyeko n'abasiikadde bava mu Kiganda. Omusiikale omu yadde ku piki ng'omwami bawubi amuvuga ne batomera omubbi oyo omubbi n'agwa. Byasituseewo kibisira yadagenda muyola namukube sasi ne limuyita mubirizi. Javya Munani nanyini dduuka eryabbiddwa agamba nti abazigu batukidde mu budde nga bagenda kubala bitabo n'omukozi we olubwannyuke era obudde wabadde bulaba. Atubulidde nti ensimbi eziri eyo mu bukadde 15 n'amasimu bye byanyagiddwa. Njagala okutuuka kati ku banka ndabe oba ze batute masimu tebazigyeko oba kaisiko mala kusibala manya kituufu zebatute nenga zembade byukira zibade mu miliyoni 10 okunda wako. Abatuuze ebikolwa babitadde ku kyabutaba na poliisi bali okumpi. Tuyina poliisi tuli kumpi ate ne tuliye wala nayo tuyina buvunanyi kiwe mundu ekimese bwako kubanga singa sibwako bwako nekikimese kiri. Kansala w'ekitundu kino Damasan Kakooza asabye abatuuze okubeera obulindaala nga baloopa abantu be beekengedde era n'asaba gavumenti okuvaayo okulondola abantu abaweebwa emmundu. Emmundu muzikwasaganye buli gwemu emmundu muwandiike. Ekimenyamateeka kino ekyokubbisa emmundu n'okutta abantu emmundu kijja kukoma. Omwogezi wa poliisi mu bitundu bya Wamala Rachel Kawala agamba nti mu bulumbaganyi obwakoleddwa e Kalonga omusirikale waabwe amanyiddwa nga Joseph Oloya eyabadde azze okudduukirira yakubiddwa amasasi era n'afa ng'atwalibwa mu ddwaliro. Tukola na maanyi okulaba nti abeenyigidde mu kikolwa kino bakwatibwa amateeka ga bavunaani. Ng'ono lwamaliriza omukuba amasasi emmundu baagirese naye wabula bamututteko magazini ebeeramu amasasi ng'era tukola na maanyi okulaba nti magazini eno nayo tugizuula. Kinajjukirwa nti ku lwokusatu lwa wiiki ewedde abazigu baalumba ebbaala ya Jolesi Kasangani omutuuze mu ggombolola eno Lutuntu mu Kasanda ne bamukuba amasasi n'afa bwe yali ng'agezaako okubalemesa okubba ssente.